Afande Felix Andrew Kaweesa atiddwa abazigwa batategeera ekisenkya ya leero. Wabadde yakava mu makaage agasangibwa ekulambira omugombolwa y'e Nakawa. Kaweesi abadde akola mu kitongole kya poliisi ng'omwogezi waakyo era mu kiseera ky'ekimunga yamyuka ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga. Bino lugudde mu matu g'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni afulumizaawo ekiwandiiko bunnambiro ky'ayisiza ku mukutu gwa Facebook. Maweredde obubaka obukwagiza eggwanga lyonna ssaako n'ab'enganda z'omugenzi Andrew Felix Kaweesi gw'ayogeddeko ng'abadde omusajja ayagala ensi ye okukamala n'omutima ogumu. Mubaka w'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ategeeza nti olw'ekikolwa kino eky'okutemulanga abantu mu ggwanga kizza ekidiringana enfunda zonna ng'era kyandiba kifuuse kaze wano mu ggwanga. Amaze kakati okuwa ebiragiro eri mu bitongole byonna ebyekikwatako okusa kamera zindabira wala okwetooloola ebibuga byonna eby'omuzinzi wano munda mu ggwanga. Omukulembeze mu bubaka bwe agenze mu maaso n'agamba nti kino gavumenti ye yandibadde yakikola dda naye eky'okubanga kamera zino za ssente nnyingi nga essira babadde basinze kubisa nnyo ku bintu ebisooka okuyamba eggwanga gamba ng'enguudo wamu n'amasannyalaze. Pulezidenti era agenze mu maaso n'ategeeza nti asazeewo okulagira ekitongole ky'ebyensimbi okukolagana ne poliisi bunnambiro okusobola okuteekawo kamera zino mu matawuni g'eggwanga ag'enjawulo olw'okwetangira ekikolwa nga kino okuddamu. Wano wasinzidde n'agamba nti naye ajjukira bulungi ekikolwa kino kizze kibaawo gamba nga okufa kwa Joan Kagezi, Sheikh Muhammad Kigundu wamu n'abantu abalala bazze battibwa mu kikolwa nga kino. Ku bubaka bw'omukulembeze w'eggwanga otusinzidde okunoonya kubamu ku bakungu ba gavumenti ssaako n'ababaka ba paalamenti okuba ku kiboogera ku kuttibwa kwa Afande Felix Kaweesi. Famire njagala kusaba Katonda abakunye kubanga kibadde abrupt nnyo ku makya kuno omuntu avudde waka nga mulamu era n'afiira mu kkubo nga tanaba na kutuuka mu ofiisi. Nte si accident ya motoka wabula abalina emundu bwe bamuzi. Bwe nafuna ebizibu mwaka oguwedde omu ku bantu abannoonya bampisapoota. Kyamukisa mubi agenze ensi yakatandika okumanya enkola ya Kaweesi. Lwateereddwa wonna ekyakola engeri gyakukwatamu emirimu. Naye nze sijja kukaaba bukaabi. Nina essuubi nti emirimu gy'akoledde eggwanga gigenda gimulese mu byafaayo by'eggwanga. Mu byokulinda bya Uganda tutwanyina omusajja gwa bitandu Kaweesi gy'akola ekisoboka okukola omulimu omulungi. Uganda ffe Kaweesi lwakuba ebyansi ekirabika nti eno trend ey'okutta n'obukambwe obwo ekiraba eringanga y'emu. So security erina okwongerwamu amaanyi naye kino kitutabudde nnyo kubanga bwabanga abakugenda okukuwa security ate basoose okutta then embeera eno eba yakweraliikiriza buli muntu naye tusaasidde nnyo famire ya Kaweesi. Naye nga ye arespondingirawo nga takalubiriza kale twandisabye gavumenti ebintu bino ebibeerawo ebikwase maanyi aleme kugamba nti tubuuliriza tubuuliriza ekintu olwedde kibaddewo ekitumala mwana atusuubire nti lipoota eno egenda kufuluma. Tusaba abantu bonna bagezeeko okwegendereza kubanga kati tumaze okiraba nti ebisi bingi kino tulwakuba nti eteeka ku mundu oba siri amaanyi nnyo weeriri era teri muntu asobola okufuna emundu mubenyi bw'amateeka kimanyi basobola okuzifuna naye ate bwe bakwata nayo eteeka weeriri erikuvunaana abantu ba bulijjo si be bali kutta bantu abali kukola kino bantu batendeke bulungi nnyo naye tewabaawo tewasobola kubeerawo mukka nga teri muliro kitegeeza waliwo ekintu ekiri wakati awo ekizimba essaawa yonna we kinaayabikira eggwanga lino lyolekedde obuzibu. Akatuulira Nelson wano mu Kampala.